Nkwaniriza gwe n'omulabe mulungi ali mukulasanyuka TV. Amannya gange babita Brian Wakobo lunaku olw'omukaaga tubeera wano nga tutaanye ensonga. Twagala okumanya ebigenda maaso mu entertainment industry ya ggwanga eya Uganda. Nnaku z'omwezi ziri 10, omwezi gwa 8 olunaku lwa mukaaga omwaka 2024. Teri kintu kisinga kunyuma nga kubeera na show enyumira abantu. Abantu bonna bonna abanyumirwa endongo mu Uganda olunaku olw'eggulo bayiseeko okusayona hotel. Ne banyumirwa endongo ya Haruna Mubiru. Abayimbi bangi baze ne babeya mu audience nga bayiga Haruna Mubiru ng'ejja kukolamu ebintu bye. Ate era abantu bangi abatasobodde kuyingira kubanga twagenze tukonako olw'eggulo nga show tickets zaaweddewo dda. Table zagwawo like 3 days before, ate tickets ne zigwawo like a day before the show. So abaze jjo nga tebannabagula tickets tebasobodde kubanga bayingira. Bwe tunaavaako awo tujja fisawo akadde tunuye ne ku UNMF Sacco. Sente za Sacco abayimbi bangi bavuddeyo ne bazikubamu ebituli abalala bagamba tebaafuna ate nga ku mpapula eziraga nti basasulwa kwe bali. Ebyo nayo tugenda batubitunulira olunaku olwaleero ku programu yaffe ŋŋanzi Vvaawo, mpitewo. Sabula siri nzeka, ndi n'abakulu okuli NN squared Nurdin Ntege wamu ne Mayor Mulamba ow'Obunnamwaya gwe bayita DJ Jacob the Citizen. Wagira Man City? Man United. Leka kunde hey. Baddest. Hey, the baddest. Ndi Jacob mtuza the baddest. Ase wanika lugu wanubo tuza uzano. Yamba de Manchester United. Man United. Ate kuweita Citizen. The Citizen is wawira ma Man City. Mtuze sebo. Hey. Ndi mtuze. DJ Jacob mtuze. Mbuza kubana. Omsoga mwita mutiami. Bala msizako awla viva Sanyuka TV. Amanya wampise DJ Jacob mtuze. Ntumina kubachariba angina na mwena wa sinzira. Machi ndi saba gabo. Bonama division wali sako safiki ndeji nkutumideko ne chali wangu gubaita Chiaga John Baptist. Big up on yourself. Napo kiss ngumanyi owangalia Bonamaya division. I respect you. Utumina bebu na mwaya boka. Abebu na mwaya. Abo mbagala nyo. O ina pulani chikati. Zize tuba tulinda fabebu na mwaya. Zibanzala na masubo bane iba wala. Plani ya kunda mkwe simbabu. Katukodu wa masajia. Anto lune iba chente jenza. Tatuja kukulia vya hama vya. Sobo lukundu kirake. Nenda sebo bere yo. Bere wachi yaga. Nyo nini kubantu sebo. Abe ndeji baliwa. Abendeje bali eri wa Songo Shafiki. Ndeje masajja. Ndeje. Masajja Chiaga John Baptist. Bono batumide. Mbachali bangao. Buza kwa kulaba abuganda wange Nurdin Ntege. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya mwasibye mutya. Je musizira kutulaba. Eno yesanyuka TV Vvaawo, mpitewo. Yes. Nze Nurdin Ntege tubera wano buli lwa mukaaga. Okubaka ensonga ze tutanye zigena maso na dala mu industry oba mu kisaawe kyebya amasanyu entertainment njagala okutuusa okusasira kwange n'okunyolwa wamu n'abantu b'omu kiteezi kasasiro gyakedde okola ekikambwe enjegekedde kugwa mu kitundu ekyo abantu abatanategereka muwendo bafudde kasasiro mu kiteezi bwe batonna bimanya kubira omuntu wali ali mu kitundu ekyo kasasiro bwabombolukuseta kubye bantu baawoka wabula atambudde meters eziwera so bali mu kaweefube kusikayo bantu mayumba gagudde motoka zikoze zitya so mbasasira omu kubogwe manya asula mu kiteezi ye Madubara era kasitampuli dda mauli yago ne mukubirako muzedda Madubara oli bulungi Amelia. Amelia Nambala. Ah, Amelia Nambala asuleri. Bukasa? Asula Bukasa. Amelia Nambala. Yes. Ninamuk. Nange nyino mchala amita senga mirembe. Na ya asula obwe watu obwe watu nero akuba yali kyengulu simanyi bwali. Mukubide ko ngatakwa. Donaldin. Ensonga eyo no. Tatiswa ajibu samaso. In fact, we that we live ku NBS. Na tubaweleza bulambala mbe kiri mu kifo ekimanyikiddwa nga kitezi. So bwa no omuntu ne abatuuze bawo bantumye nti bannabyabufuzi bakendeza okuddukira yoge bagenda yo kwekubya bifaananyi tebawa solution. Eriyasu okwaga omulabyeyo leero. Anti nkugambye agenze bagamba nti Mukono twagula eka 20 asatu. Kati nembuza gwe mmeya ato tunyumiza insonge zo wandi badde okola ko akolera bweru bana yali munda kale tuyenza je tuyenza gupa kabutu set twaga kusasa abantu abafili dobulamu ona kola yo mbitundu bimanyikidwa nga kitezi chicha sinzo kusasa sa Nurdin kantanike nayo kushoya runa ju nze cha haja runa mbiro cha nsanyudde munti waliwe subi
eri abadde cemented nti abantu bazze bakolayo ebintu ebyenjawulo okulaga nti basobola okujja n'okuba Serena naddala nga oyina katalogo ya endongo yo gyoga nti nayimba sikyali nnyo mu limelight eri awo naye ndi neesobola kati Haji Haruna Mubiru bwe yali yakatandika programu eno eranga yampeereza ku posta ye ne ngiteekako ku status naye abantu abansaba obusabi okufumba wa tiketi tukoze tutya tebo ya meka nze mama wange nzani n'ab'ebweru nyina ne sista wange era akolera abamentarema mu mukwano akedi awo bamukwano ba bizimbe byawo aŋŋambye sho yaddi ne mugamba kya mukisa mubi yakoze eki yawedde nti so Haji Haruna Mubiru ekisooka yayambadde bulungi nnyo ku kyendabaawo nnyo yansingidde abantu abatunga ennyo ebitenje ebiyitiridde waliwo olw'oyambala essaati ng'enyumye nnyo nga yeegombeka kati olaba akasaati ako okalaba nga naawe kakola ki kanyirira teyakubye masuuti gano g'abasajja babandi abo bamanyi okukuba esuuti erinayavudde wabwereyo gyolaba anti kyeggamba So Haji Haruna Mubiru point gye mbadde nzimbako nti yayongedde okukakasa abalala ababadde baggwamuko ku ssuubi wabaawo abantu nga takakasa kuba kati nkugamba mu maaso awo Geoffrey Ruta yayina okugjako awo yatimbye dda Sheraton Geoffrey Sheraton Valentine omwaka ogujja kati kimala okulaga nti sikyeta waliwo abayimbi ng'akulaga takyetaaga kuyimba nnyo ng'abadde n'okuyimba akola ki ayimba kyeki kyenakuwa enjawulo ya muganda waffe oli saagala muzza owa wiiki ewedde naye kyenkugamba Haruna Mubiru yalaze nti kisoboka bw'oleeta bw'okola konsati nga Serena Serena nno kyekifo tekituuza nnyo bantu edda kyali kya kitalo naye tetuuza bantu 12 betuuza bbiri zennyini teziwera Ziwere bbiri mpozi emmeza bazitoolako however bwe kiba kyekyo kale bbiri audiensi 10 wonoona wakwansi 10 ogatako emmeza ogipanze bulungi bawere 12 kale 12 kati kitegeeza oba oyina okufuna maximum kuba eri expensive okutegeka oyina okufuna maximum numbers kati bweba eri bwetyo olina ojjukuba ku maximum ekyo yakikoze era yakulaze nti alina amaanyi performance yaleese abantu ab'enjawulo abadansi abo balaba nti bawala balungi si bakazi bano ababandi abayiikayiika embuto ekintu yakitaddemu nga kiraasi kya Serena Jacob Saagala owakane abadansa bekuwa kyabadde mu showbannange mugamba mukolera bantu temwagalayoko ku mazima ani gwenjogeddeko kati wa body shaming bwoba oyina ensalosalo mu lubuto oteekamu zaaki lwaki tukkiriza bazoogereko abantu abamu betwogerako wano bamala ne bakolaki ne batereera naagala ne bannange eno ensalosalo nemukoka ayitamu lwaki seerwanako n'enzira engulu omanyi nti olumu bwe bakugambako nti gundi owunyaaka mwenkyosenya malayo ku nsongayo kale temwagala gamba ku bantu oli aba n'olubuto nasanga omukazi ku mbaga emu bana abawuliriza abakazi abazina ku mbaga najja nanzinira mu maaso bato ng'olubuto olukola baba Bannamwaya Jacob Omutuze kyekyasinza okusanyusa ku show ya Haruna Mubiru audience eetya nti audience ya Haruna mwe waliwo ekintu kibaita omuntu okutegera amanyi go wegali natuuse ku show ya Haruna zadde saa 7 naye ng'osanga abakyala bambadde obukaaya bali batudde balinde abasuubuzi bagigule audience okay. Stage nadde seewuunya nti Haruna is a great mu bantu ba bandi y'omu kuba icon I think betulina okuwa ekitiibwa nti kyowulya ku CD ojja kiwulira ng'ayimba
okitegeera. So audience yabadde wow factor on my side. Watugenda ko kogeje ba design nzemu stage sound byonna byabadde wow on my side. Just disappointment najisanze ku bantu abantu mikirizo okuyimba live nga siba yimbi ba live. Kale so katunuye birunje byade ku show. Awo tugenda kujjawo bakyatubuziza byatusanyusizza. Ekyana ekirala kyansanyusizza nti abakyala bawagira ajja Haruna ebyaddala. Ate ye omu ku bayimbi I think the youngest bwesooka nti David Lutalo, Haruna Mubiru, Geoffrey Rutaya, Misa Kisemakula, ono president wa Niigiina, I think be bayimbi abasinga okubeera n'abakyala mu audience zaabwe mu kuyimba. Okay. It was great on my side. Oh, nabamba gamba sawe eno yali na record ya Serena. Chejeo. Juliana, Juliana Rema bali mu kiti kirala. Mubazungu, mubazungu James Butler ni nani? Olone gayo mulala. Batya tutunuye wana abayiganda. Sawe no bagamba hajaru na Mubiru ya na record ya Serena. Omanyi soko we yinge sente za show ezibaddewo okuvira da ku Juliana na Rema. Rema yafuwa kula nti amenyao rekodi ya Juliana. Okay. Juliana ina rekodi ya Serena hiyo. Rema tajayo kushara tuni. Yaliko kugundi kwa. Wapa dechi. Dayo wete kitu ze show. Something. Oh, this year Rema yabade kushara tuni. Maybe ungu gamba mwaka. Tugamba, tugamba rekodi ema bega. Okay. Yes. Ushitegira. Mm-hmm. Okujangu gami mbasajia. Tugamba. Overall. Overall. Neda sebo. Serena. Serena. Anya ina rekodi ya. Wanduwa gamba Haruna ya koze rekodi. Show ya Rema. Yali ya sentiment. Sijukira sent nesho ya Rema ba okay nesho ya Juliana I think ya Haruna ne dakao wemba sera bidde ya message sema kula ne dakao dakao Shiba Today's of Shiba no way Shiba mujie wao Shiba muteke mu others. Yajikuwa kone jula bulungi. Govu down. Shia Rema na makula. Mm. Ya sokela daleri. Mm. Yali ya tabu nyo. Kali. Anuudi nulabotia. Anaye na akati saa wenu. Anaye akati chenja galo kubuza mgana Jacob. Kuba ya jigobele denyo. Mm. Boye nkole chifone bagala we miri yangu. Mm? Mm. Ntukumisa chiba ajigala. Bulungi. Mm. Ku Haruna Mubiru ba ajigadi. Mm. Nebali bomenye bajigala. Mm. Kati record yani abajirina. Record ye record ye mujipimide kubasigadde bweru. Kisinzira. Abasigadde bweru nabudde chi. Okumenya record chi chiruliddeko. Mm. Kisinzira ku sentimenta za table. Kisinzira ku sentimenta eza ticket. Ticket ya Rema. Twatu kanga ticket bajitunda mitwala aga. Yali ya meka. Ushegera yali ya meka ku mtwa 15 nigena ku mtwa 1 ne Haruna Mubiru yageze ku musambu tebo Haruna Mubiru yatuse ku sawa za badde 11 nga tikiti ya mtwa 15 ne 10 abiri mwejo mwetano abiri mwetano tebo ne linya negera ku milioni musambu ninga zuweddewo ushegera atuwa tugenda nti shey wali ya Haruna doji ingira nga teti sanyonga ku show zile bidi nzile show okutisa nti buluwamu adola bao abantu nga bayimiridde okitegeera kati eno yabaddemu yabadde yama inisu ya tojiswa adigerega nitu ya koze rikodi pazi mbasajja okay obadde ogena necha baba Jacob chayogede Jacob si muwakanya nyonti ayinamu biata demu however biata ikamu tosobola bi provinga issue erindi nagaddewo ngatibale nayo balaga shwe ade sold off period. Okay. Kastoga anti yabade sold off. Mu madala munonge kitufu labamu abayimiridde. Kuba nali twagenda wa message. Twaita na backstage nga tuina kuita mu bayimbi. Nenga twaze tuina kuita maso nga wagali. Nasoka ku Serena eri mu hotel sawa nga 12. Kadira omanyi. Eh? Unywa ku chai. Mama yeri waguru. Unywa ku chai awo na abantu bange malinsale. Okay. Eh. Na ye nga amanyi akumanyi manyi ko tuzo kuba na access nudini tuingire nti mukwano li enyongeza jubotega wano waganye okay ne tuita backstage ni ba David Mutala ne tuyimirira mabega obotega nga tugatta David na da wao David am November yatimbi Khalifa you look to be out of the show gambo cha Khalifa are you fine
Chekuba. Eyo si ya bwate bano. Nisomo netu nzo kudala tugamba kye yakoze wangulu kuko. Eh mbuzi. Serena tobi. Buza kuba kula kusanyuka TV Kalifa. Eno kuzomwezi nga abiri munya. Sewo meya we budamwaya. Nino mukole wangulu kwa wotero kuyita. Waita. Okay. Sho ya Haruna nzendaba sho yabadde successful na ye. Tetsa nzokusanyisa ku sho. Echansa nyushiza chiri ntino band music bagezezzaako okubanga akyaliko. Kubanga bembe ba band music abasinga badde baggwa mu amanyi. Mulimu abayimbi abamu bogamba nti mbaanza gatna batanga batandi sokwegana band music. So kati abasajja abo abengeri jibona je babadde mu mmere nga balaganga business ndi bajikola ki? Asibona. Bona basingira kati nti papa. Bona basinga ali mu mmere. Ugundi era buli natali ne ro mulaba nga ye plan. Ngoye mmere ngoye nga tutegera. Kati tebafunye nnyo budde ku inspiringa mujiji mupya mu style yawe. Thank you. Atenga stereo yabo inaba fani banji nyonyonyo yensonga lwacho kumanyange inaba fani banji nyonti webagalira ebakolera concert. Ochitegera gwo manyaga manche gategeza. Nti yo Haruna sobolo kola concert no mwako ogujja noguddako. Badetaina luimba lupya. Ochitegera. Kati boy wabanga industry yabo bajagalanga ne band music yo bamwechitibwa balina okuteka olugugu okusikiriza. Abayimbi abato bafeelinge confident nti still na kati ache umuntu akyasobola kuimba band music nasigalanga asobola kutuka nabanga Haruna okay. Na wankubadde technology akyuseemu naye basobola kyuka nachi okay. Ne technology yo engeri gyakyuseemu so kirunzi kyansanyusiza nti abantu bakyayagala abayimbi baabwe band music abantu bakyamuwagira okay. Kyandibadde kya buswavu nnyonnyo legend ngoyo nga abantu tebazze kyandiraze nti abyo bakola ddala mu butuufu byakola ki byaggwako so n'abayimbi abatabali abayimba band music mbalaba baggwamu amaanyi abayimbi baraga kati be bazze nnyo saati wali emabega abayimbi ba bandi wanoani waliwo abaana abali mu bandi ya the new egos abo bonna ubwo n'omukulu bonna basomesa Sasha Brighton Namiro bonna baggwamu amaanyi ba ubu tegira karona ntongo yagezezzaako neera naye omulaba nga akyegaana so mu kukyegaana aleka space wali so she could be the queen of band music right now of this generation tubadde twogera ku show gwabadde akyogeddeko meya shezalizi baddeko n'abantu naye ekyo ekyabbandi ono nga kyagattako abantu baraga tebeerijja ku bantu baki babbandi nga si bikaali nti nkuuka bagitegese simanya biki Naba mawulire wayino kuveno nga bakuwandise nga wafunye taga togjana ID nzenkola ku NBS nejo baganyo ba mawulire okwingira stiba bakugamba twagala we batukukolola bwe kyali baticha ticha nga nyamba nyamba nyingire tuyanze nje tuyanzege njaka tutunulire production ya Joe wa Hajaru na Mubiru kantanike ne Khalifa in fact no we can use preparations because ogena musho anytime from now Haruna Mubiru ya preparing ati abayimbi abache batakola because so many people think ya preparing is more than what others do for a show. Kusinzira ku experience jarudde mu business tewe wonya Haruna Mubiru kola kintu kyeyi chanja ulo bwe kityo. Ekisooka ekikola ekintu ekirungi finance. Ebintu bya finance byabadde bitambula buki? Bulungi.
buli finance we zibanga we ziri finance yesikiriza quality mushitegera so kati chamu ye yabate kiringa omuntu yabadenga celebrating emyaka gye ne banga lili onali amazinga akola kya imba chovola baamulabye nga alesa abana be for the first time nenga bulijjo bikawe bajati yali akolaze ku adajati ndiyono ya maulire thereo for the first time yali sa abana be ndi banange be banabantu bange mpangala na banu banayimo so yabadenga celebration jali production era ya kintu kikulu yakulidwa mu mukuru amagidwa nga Dr. T yabade stage producer wajo ate gundi Bushington Dr. T yabade omuntu omukuru ate byani yali se bimanti ba Steve Jini gundi yabade byani keti keti yabade omutegeso of course I know kubanga ya hiring jo yeah nenga bambi sure yabade nunje wese kitibwa wow ndaga tutunulile acts kwa few performers abazine bayimbira ko Haruna Mubiru Arnold Mutege abayimbye abayimbide ko Haruna Mubiru of course banabo ngabo balaba mori niyo nantume mukwano gwange naye oba arudde kukuba ko kushoza ddala agenda dirira mu performance atenga yali muyimbi mulungi akuze ne bali ne banne bakulu simayi ya mutungi dengo yezino naye Mary Butt yakubye serene yo nebonerera yomu kubaso ka production nga jaru namu yabaza kwa ukana yagenda kujanga morini ya mayimba nga morini ambacking nga then Ronald Mayinja okay yalaza abantu nti music is music ati bobo yine kitone kibaki kitone bomu obudde nayimba ekyabadde obuli omu yakirabye then mama Kabina Catherine kusasira ata gurumira bitu mungira anti bano balaga babo nze ndaga bambuziza bange kati ababo nawe meya kati abasinzo okumalamu abantu amanyi nne datu baleke bane temu mutani kokolera ku bantu madesaba tusaba nze ndi dictator okuba kwa ali ne skill ku list yo nyakugamba oli mubi ati nitandika kuogera kusasiro yakubye serene yo nebonerera naye njagala kugamba bana abayimbi wa manga mbagala nyate bakwano bange naye bwe bagendanga mushona ne bataba wa CD bagani tujja kuleta baaloya big eye sita boss na nyini masanyalaze tagalina gamo kuba Big Eye yayimbye ku Serena nga n'abawagizi babuuzo bagenda agenda kutandika okuyimba ndoza agenda kuyimba Red Bucket n'ayimba n'ayimba olaba yagamba amaze oba atandika akyatuwa kapera ajja paka lwe yakoze eki nyina ne yakubye simu okuva e Bulaaya nangana mwanyinazi mwanyinazi omumanyi oli gutwalina enamba nanga mwanyinazi omusajja ono lwakyaswaza yabaddewo ku show lwakyaswaza abaana be nababyayimba so Big Eye mukumwagala ennyo mbadde mmusaba ebitali mu siddi abireke okay muganda wa for independence family forest okay ekyo kyakubye shejo kimeri wow tenze njo yaze nzo mutambala yo balala tugiye tugende ne ba nabo mutani so tuka mu babo and okusenza kushetu bade tuli notesa ako ba best performer bokaba mala Siri se munna chigana mbane za meyo ne atolo muizo nenyo muyimbi muizo nenyo muyimbi yes nga atenga abakubi bwe buzibu bano bakola rihaso yeah biga ye bakola rihaso fangon forest eche sana neche gura akirya walu nabagenda bonna banyuka abubale kabacha kala ba vibing anga yeah, no yakola yaze kuyimba singa nti ayimba bubi naye live yakoze eki yaganye simba best performers bo babadde kyo nakole gulo meya omuchala kya singidde okuyimba mbata bachala banga abatano ali mfo kya kusatu bamita Mary Butt omulala bamita Catherine kusasira mori nantume abantu abo I think okwemanyiza nyo bandi kintu kirungi okay ate emijije jijja maso tegene tetugea kina macha kufuna ngaba yimbi bana babaddewo emyaka 15 mabega
Okay. Engeri technology jazze bayimbi banyi ab'ekibogwe abagenda okubeera mu industry ye Uganda ate batutame. So abakyala abayimbi abasatu abo Mayinja najja mu kifo ky'okuna alinanyinisho eh ogambye ba acts abajjidde best performers awo. Yes, Mayinja Aluna msijja mu account mungina muteka byasinze just nyamule kabule said naye nalabye nti Mary Batono babutaba na sene netwani badde tufuna yonga swangiza venue neri brandinga Mary Batto Mary Batta yonku bayimbe bachasinze okuyimba mu Uganda muno. Okay. Mm. Kala kucha fango ni daddy I respect you. Madam Sabatus gale kuba best performance. Yes, she to change the code. Bomani zanga ba the best. What the answers ze tutanso kubuka. Kale it's okay to get a mask. Fango ni daddy badde musaba anti wa manyi mu Uganda. Na ye ibintu emi yandi badde abileka. Ne performance azikube ezaddala. Eza sidizo performance wa tabu. Ne ibintu emi yandi badde abileka. Na gant live sija kumuyimba. Serena sija genda yo. Njagenda just imbereho just kuagira ngalu na mbino Serena nze ngamba yandize nene atukuba CD batu wawe station ya dachi kaga choba manya ntibuli mu ebintu ebimu bitakolebwa mu Serena. Serena omuntu ajja ku Serena kutulaao nga asubira ekintu kyenja wulo chatajja kusanga ko tera afrikana chatajja kusanga wawe CD abantu nga banyiga kale tuchali live kuva mpitewo sabula tuna mganda afe James Proper Ali live with Fetch Mike Duang in South Africa, over state Johannesburg, wherever he will tell us. Nenga tumufunye live ku Zoom. Eno technology fetu mulina. Ndagawe ko choto nyunyula ku share Haruna Mubiru. Simu ya bay. Yagenze etia okusinzira ku gwe. Kifo kye kyera biko. Uzako buli ali mu studio awo mbabuzizzaako mu ngeri yenja ulomba wateka mbasa mu nyekitibwa. Nembuza kuli mu na Uganda aliye ya tulaba erinya lyange James Proper JP. Ekisookera ddala saasobodde kubeerawo kubanna badde ntambudde naye ate show naliko mu initial stages zaayo naddala bali bagenda ku MTN nga batandika partnership. Ekisookera ddala lwaki njogedde ku ekyo nti kikulu nnyo bw'olaba kampani ennene we zitadde ssente in terms of partnerships kitegeeza waliwo ensonga lwaki zitaddewo ssente ate ne weesanga ku bayimbi abato niweza nga kampani zote zaagala kukola ki kuteekawo ssente. First of all, njagala nnyo tutunuulire show zino nti show tetugikolera industry. Show bagikolera abantu. Naye ekifaananyi kibi nnyo okuba nti abantu abamu babasibira ebweru. Emiryango ne bagiggala nga tiketi ziri overbooked. Ekitandikidde ku Haruna kyaliwo ku mii. Ekintu ekyo kitabanga success. Bagobye abantu. Naye abantu be bagobye lwaki tuba tugoba abantu ng'ekifo kimanyi kituuza abantu 15,000 kyeki kutunza tiketi enkumi bbiri mu bitaano oba enkumi bbiri okiraba so nze ekyo ndowooza nti bulwadde obwetaaga okunogera eddagala kyaliwo ku miisa akikizzeemu ku Haruna ekintu ekyo si kirungi. Kyakubiri ekyokuyiga kye njagala tufune muno njagala otunuulira ebivulu ebiriwo omwaka guno by'oyinza okugamba nti by'amaanyi otunuulira abayimbi b'oyinza okugamba nti kwe bali nga Mudra for example ngali mu kisaawe kitonotono okiraba ali ne weesanga abayimbi abakulu oba abayimbi abaluddewo bonga bagenda mu hotel nga Serena bagenda mbisaye nga cricket oval kitegeeza ki quality ya music ne quality ya content gye tuwa abantu baffe egenze esetuka era abantu tebakyayagala kujja mu bivulu byaffe abantu basazeyo kugenda mu bivulu by'abayimbi abalina catalog abayimbi abakulu okiraba so ekintu ekyo tusaana okukitunuulira enkaliriza tulabe nga tukinoolera eddagala otherwise nakyo kijja kukola ki kijja kutuleetera obuzibu singa twali tukyegendereza tujja kulanga industry nga abakulu bokka bajja bakola ebivulu nga abatu tebakyasobola kukola bivulu kyovola leero omuyimbi abeera nga waakabi naye nga avuga ye ennaku zino avuga motoka ki avuga wishi okiraba ate nga luli edda twalabanga bayimbi abaya katandika okuyimba naleeta escalade naleeta Range Rover okira so tulina okwekuba muto kitwebuze ba Haruna lwaki baselinga out Serena nemba yimbi abato baba yimbi abapya bachozen beki bani abakayimba emyaka emitono ba papa muyimbi kya omusajja abakayimba emyaka emitono ababandi olanga tebasobola kukola bintu bino so azani industry tulina okudda muto ekube muto ki twebuze lwaki abasajja bano baselinga out ebivulu bali very successful ate bajjo okuyimba bayimbira abantu ekintu ddala buli omuna avaawo nga asimi bawulidde kawo mwenanga mwogera ye gundi yasinze okunyimbira gundi yasinze okunyimbira naye ogenda okula nga atupe mugandi be basinze okubayimbira bonna nga bayimba wakati w'omwaka gwa 2002 n'omwaka
biri mukumi na mukaga no mwaka gwangu wakati wa mwaka gwangu 2 no mwaka gwa 2 muenda ko nawe bajira aba imbi ya febo naba pia abaliwo lero be mugamba anti ya Serena bajireke ukiraba tuchateka budde na manyi mu rehearsals ne mukuyiga basics za industry fetu kipa kutimulu imba ku trending atupa chimu trending which is certainly chiri mu affectinga ngeri abantu bali receiving a music yono but otherwise I think chirunji nyonti Haruna yakoze concert never very successful feedback ayi nagwe mfuna alaganti show ya wadde nungi which is very good na yaba yimbi abapia era abayimbi abato tuino okuddayo tu buli omata andiko okulowoleza omulimu gwe alabenga naye asobola okusula abantu abo bajje muserena fine mwinzo okungamba anti abamu kubayimbi abapia audiences zaabwe tezinnakula kusobola kufuna sente zisobola kusasula tiketi ya mitwalo 15 ku Serena Hotel. Very correct. Na yate mitwali ibiri ku cricket over. Cricket over abantu mitwali yeta weta abantu mitwalo kumwa gumu kitundu obe ibiri. You know, okubeeranga ojikubide ddala buli omuna akola ki na asima ati ojikubye. Kyogamba abayimbi abatoto balina baana ba mutwalo mutwalo bawera mutwalo bayinza kufuna mu Kampala n'emiriraano ng'abantu abali mu Kampala n'emiriraano almost bali mu milioni 10 nga 12. Kyogate muli bantu mutwalo bayinza kuwagira muyimbi mutonti alien skin bayinza kuwagira muyimbi mutonti kudi festival ne bajja ku cricket over ne bayingira ekivulu okiraba ekyo ekito kyachenya okwogera ko ku show zino Sudiru yakola ekifo ekirala ekirabikanga ekirene munyonyo simanyo bang songa ya lugudo ekyatuganyo kugende munyonyo na ekifo kituza abantu 10 ndoza 3 oba 3 bitano bang 13 still chiri below threshold ye bifonze byenda byeko okiraba kubogenda katika tugezenga Grand West Arena nola bange ekifo kituza abantu kanana atengo kiraa kikadde okira nogenda ku wawa neno theater Pretoria you know etuza abantu kanana fe waffe tetutuza even quarter kati ne webuza abantu advocating lokuza industry ngabulwe bajja ku TV bogera kimu abayimbi betaga center abayimbi bava abayimbi bavu abayimbi bavu abayimbi sente bayina kuzikola omunyimbo wa Uganda center azikola mu kivulu naye ekifo ekiri premium ekisinga yo kutuza abantu tuza abantu 15 ensonge eyo lwaki tetugireeta ng'ensonga ennene ensonga eyamanyi tuyina okutebolinga ntunuulira ettaka eriri ku National Theatre setulowoleza nnyo mitu yasimanyi parking n'ebeera ebwenu tebereza wonna nga bazimbyewo theatre ennene emalayo ekifo ekyo kyonna ne bateka mu katugeze bu multiple theatres obutono naye nga luwe theatre ennene nga parking ziri wansi na waggulu ekifo ekyo kiyinza kutuuza abantu bameka lwaki sino conversation size tugenda mu ne tulabanga Munnayuganda bw'aba ategese ekivulu asobola okutunda tiketi ze kanaana abantu ne bajja ne bamuwagira because kino naga nti omuyimbi nga Haruna Mubiru bw'abanga Haruna mu katalogo ye ayinza okupata weza nyimba 10 zoyinza kuyita platinum hits oba zoyinza okuyita yekigambo bakiyita batya zoyinza ezitaggwako bwata weza nyimba 10 naye nga asobola okutuuza abantu 12 nga basasudde tiketi with minimal effort na selling out abamu ne basigala n'ebweru lwaki tetulowooza ku mbeera ey'okubeera nti tufunawo ebifo ebirala ebiri indo ebitali threatened by rain ebitali threatened by simanyi musana simanyi nkuba simanyi lero waliyo match ya cricket temujja kuzannya kati ate twawulira nti kololo mubeera mu kateeka ekivulu abakulu ne bagamba ate kati tuyinayo okusaba nibaga temujja kukolerawo nalaba ke kivulunduza kyali bayi bakisazaamu nga nensonga ekisazaamu ki nti bapaki nzewe motoka za NAM motoka za NAM zina value mu Uganda okusinga omuyimbi wa Uganda so bye bine bintu ebitono byendoza bitwali badde tunula ko lero but in a general perspective nze yeyo view yange ku show ya Haruna ne Shenda ezibera okuserena lwakuba mpulidde mwawe ekintu ekirala mu Uganda tunyina mu embeera yokutya abakulu Bebe kuru taseri nganko show ya Serena. Negwawo, entebe nezigwawo nga show ya mitwaro 15. Zijenzi juki laetuzi ya mitwaro 10. Nyinzo okubandi mutiamu. Na agende kororo, elana asiba domu. Nenga kororo, yali badengaji kubanga open space. Niwebeda VIP show. Nibateka okale domes. Na yaba antu nibabiranga baso uroku juze HFH. Na HFH bako sakondo was a 10% of the venue. Ochira so tsagala tubalenti yakuba kololo teyajikuba come on guys teyajikuba it was just a normal show domo abantu ne batula that's it omuntu akubye kololo tugambe kale bakenzo abaze najitegeka ne bali abantu ne bayingira ekifo ne kijjula hey au tujja gamba anti akubye naye embera yokutiyambo ate simanyi bebe yomukubacha asinzo kuba Serena yajikuba wa ochira
Judith Babiri ya jikuba fine. Abantu ne basimba line paka kuti mu lugudo. Twenza nyoto ya zege James proper webale nyo. Bobe ya ne insight, bobe ya ne that extra eye no government so funa better facility ya ba imbiba fechi tusanyisa. But oinashe jo wabadeke South Africa, I think on Thursday or Friday yesterday. Waize munchi because mumbere fana na kubwetu boyogera ku audiences za amanyi audiences nene na abayimbi abamanyi. I do believe omimbi gwa bade mu na Uganda agenda kuja, but chicho wasobodo kuiga mcho so kuze Uganda waka when you come back. No zera because eno show abade abalokole and abalokole bonna world Africa yonna bacha ino obuzibu tiogenda kutunulira arrangement ya abalokole nga kubana wade mshu ya Maverick City ni Kirk Franklin. Baso kani batigeka Cape Town. Tuatuse Cape Town shoni bajisazamu. Ngechisazamu nti weather forecast. Ngabalaba, mkube genda kutonya tenge limuchi, ngerimu empeo chibu ya gamunji. Sene shoni bajisazamu. Katete Uganda tekiba au. Ntisho ya kamilio nisho jiba asaza ya saziwa munga stage maze kugwa. Mochitegera. Na henga ate, weather forecast zituwa insights enunji na dala kushes gendo kubele ebweru. Singatu ine bintu ngebyo, wali badola angate, wali pressure. Chia akubili, ogendo kutunulia zinensi, yange na kutunulia nyeo jivasa zizamu, kubando uzelikebio kuhiga binji. Ogendo kutunulia zinensi, naba dene promo, neba promoter, wadoba promoter babili ya bategese World Tour ya Maverick City neka Franklin. Amerika, naba neba local promoters. Nesho majisazi zizamu, kwa na adensula hotel wabaimbi wa Devasula, Crystal Towers, Marriott. Kwe gamba, nzina wade hotel, simu neja. Nemanga James Omanyi, City Council sheji sazi zizamu. Nenga bangamba City Council sheji sazi zizamu. Kaba maziga. Nenga mlumi yange, nenzikili ya wansinga wako mnyo hotel. Nga buliomari happy, buliomari okay, why? Because show ajisazi zamu fine, na show yawade insured. Ochitegira. Nti show ajisazi zamu, niete wali yako zeros. Era, kuruoku tano buliomu ya kede kumacha, netuli nyenyo njine tuje Johannesburg. Show Johannesburg negeda maso, nga buliomari kamu, buliomu sanyufu. Because, tosobola kutegeka show, nojiteka mu milioni bibiri, Neno obelanga la bili teo neetude kumutuegu. Ngati wali insurance. Se chuchecho kuhiga chensi nzo kukuna muike ndieno. Nti tuetaga step where. Kupama ntubajia kweta rumu. Nalaba gundi yoyo msaje wa mwita disc production. Lebitu ya Bobby Wine ngabita andika. Ya ina show ndoze gaba. Tugende gaba. Either Easter Sunday oba bajita Boxing Day, Easter Monday. Chimuku ebyo. Yo ya funo ba oba yali stroke oba pressure oba bichi ni mkuba na afa. Na ye chilete chochi, nti KCCA, ne wachiso district, na abalala. Shen nene, omuntu jatademu investment ya milioni bibiri. Temuso wala kujiwa gahedi kugenda masu, ngateli insured. Siye kaya akosebwa. Ne oruona abantu abalala, there is a chain reaction ya abantu abakosebwa. Tishoya kamilioni mula stage ya kwa, kamilioni alioke, atambula burunji, big events ya hula, sichamulaba. Simanyo oba achari yo, oba yasoka na umuramu, ne wali ya abantu abalala bali kuchei nyeyo, abali bagendo okutunda ebi okulia, ebi okunywa nga kapito wabu wa mitwalo 15. Kusawa ya relonga mba inzano kuwa badda mchalo, because teri abali ilira. So, ekintu kya insurance kika kanye miti majabu liyomu, chensaba, KCCA etekewe mbele, jakutunyi gilizamu fine, ne wabota deo milioni bibili, okuteka mu insurance milioni 10. Luwachi shows genda maso ngate zili nshuwadi. Kakati chakubili, botunu ulia tiketi za Haruna ziba hatu unze. Ezaba de oversell. Abantu wabata ingi de. Bagenda kubali hirira. Oba habili ata 15 jabwe jafut de. Ochidaba. So, ebintu yobyo nobi daba anti. Muzino show za wanu. Bako announcement ni bagamba. Shoba jisazi zamu. But everybody will remain calm and easy. Kupaya guze tiketi ya chimanyi. Eitha bagenda mu communicating ila mga ni tutadeo date yendala. Oba atu. Bagenda kumuli ilida senteze because buli kitu kiri ku system. Nenzia kushoya Johannesburg katono nyo. Sound ya wade mulungi nga wengi gaya mitu ya gospel visinga quality chari ya mbili wansi. Eno shoto inzajigere ya genda nya kushonga Beyonce jia kola mu South Africa. Doza yali ya charity jia kola. Toso ajigere ya genda nya kushoza zawa secular artists. Na yeki mtuwe cha sinzo kunyumi la chichi nonti. Bwena genze nga kwa ni na material gwena adentu wa promotion kuchisawe. Na madentu kwa kuchisawe.
sanga nga bagaddewo olugudo nga bona agamba nti Sherry Cricket Oval naye okuva ku game emotoka tezaambuka okuva eri wansi ku Airtel Tower emotoka tezikola ki nazo era tezijja because balina okumakinga sure abantu bali secure bali mu kivulu kyakubiri tewabaddewo gate sales ekivulu kyabaddemu abantu emitwalo esatu emitwalo ebiri ku stands n'omutwalo nga gumu oba gumu kitundu wakati mu kisaawe naye tewabaddewo omuntu n'omu yaguze ticket ku ki ku gate buli muntu yazze ne ticket yenge eri ku simu atuka ali n'agiragayo ne bagisikaninga okay. N'ayingira wow. Tetulinda gate collections James Proper we bali nyowe bali yedanjaga kuta ensongeddeno mu studio naye leta masa tugenda kugaga ku nsonga ya UNMF n'abayimbi abavuddeyo ne bagamba nti munaye tebafuna sente ngate ku list wanji Proper show yange omuntu asobola kusasulira ku momo pe star 165 star 20 ash. Nkuli ya sebo. Okay. Niende maso. Ya sebo. Etisokera dara njaga tutunulie basics za federation. Basics za federation yaliye zenga primary aim ya ayo ya kugusa copyright law. Wachitegera. Kakati gwebatu ukaho nebagalo kole bintu concurrently. Katika nkuburi ya kechi mtuchimu. Bwobo na igirizo omwana. Okusima muwogo obo okusogola lumonde aye no mugamba naye tulina ogine mimonde naye nosogola nosogola kibo kijudde kya mimonde kubole dalaba we jiriwo kakati federation ya yagale gobe bintu concurrently buli muntu agenda mu state agenda kujjayo sente and definitely tuzze tugamba abayimbi ebiseera bingi ti abayimbi tebesiga abayimbi tebesiga abayimbi tebesigika kati ne Kenzo yennyini naye akoze ki abalabye konti tebesigika nti nabo bazze kola ki kulaba nga batwala butwazi kiriwo kyakubiri sente zajja 5 billion wa 5 billion whatever the whatever billion ne weziba billion 10 people will never be bantu bajja kusima James Proper Sebo mbadensaba mbadensaba nzikize nsoke mpumule mkuba kade ka break Nebo tukoma tugenda kuoga kweze zigambibwa kupandi zili bilioni zitano echunji kalifa wali nsubi ya dadi andro kunega takole ita tugenda kutunulia bayimbi na 5 billion ezaba wa UNMF gwachaye kusanyuka TV nya kuweba za nokutegeza nno etuchagenda da maso tumula mu bumu zikatini anina Rose Mulina anina Bafana kushow tova out komao